Ebigambo batuwemudde ne divoshi ne bannamawulire abalala mwenna mwebali kuyimirira ku mazima. Abasajja babadde bavugira ebigambo, Haji ennaku enkola agenda kululiira eyo. Kakati emimwa gy'abalala mugenda kwogera ki? Abasanyu Ate lya kakati meeya. Equity for men Kuba, kuba. kugambye katuvudde ku Haji Ali, Paka mugenda kuwulira bubi. kutuwulira, Paka mugenda kuwulira bubi. kuwulira akaliro. Wange tola shahada. Era olwaleero nga bwe Eh, nakisuubiza tola Allah, shahada. nga bwe nakisuubiza Allah, Eh. kangitoole, Eh. kangitoole, Tola shahada. nga bwe nakisuubiza Allah, Eh. kye namusuubiza, Eh. namusuubiza Allah ow'ekitiibwa, Omusango bwe tuba bwe tuguwa, tuguwangudde. bwe tuguwa, bwe tuweerwa bbeeyi omusaani nakuguwangula, Eh. ntole shahada, kubanga abasiraamu mungaze omukwano, abasiraamu mulaze nti muli kimu. Bannange, tukkiriziganye leero, nzikiriza nga sigakiddwa. Haji Seeka, onteeze sahada, ekyo nakyo abantu tubalage nti osobola okukola ekintu okulumya omuntu, naye abantu Nekivaamu obulungi. Nze nkiyigiddemu. Allahu akbar. Allahu akbar. Mungu mugagga. Ddamu ebigambo bino, gamba nti ashhadu, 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 an an la la bana mwenanga muddamu, ashhadu, Ashhadu. an An la la ilaha ilaha illa illa Allahu Allahu wa ashhadu wa ashhadu anna anna Muhammad Muhammad rasulu rasulu Allahu. Allahu. Ashhadu Ashhadu an an la la ilaha illa Allah wa ashhadu ashhadu anna anna Muhammad Muhammad rasulullah. Rasulullah. Njatula Njatula n'olulimi lwange, n'olulimi lwange, neekakasa neekakasa n'omutima gwange, tewali kisinzibwa mu butuufu okuggyako Allah. Gamba nti okuggyako Allah, era n'omubaka Muhammadi era n'omubaka Muhammadi mutume wa Katonda. Mutume wa Katonda. Takbir! Naye embeera gye mulaba era yonna yonna lwabaganda baffe bonna basanyufu olw'okulaba nga Haji Ali Mwizerwa afulumye okudda ewaka. Naye kye tusaba, Haji Ali munnaye, kino vidiyo zonna zetukoze wano tusaba ozitugenderere era oziwulirize bulungi, nti okuddira omukazi oyo ojja kuwa obulamu bwe obuwaddeyo. Haji Ali, beera mwegendereza nnyo eri ensonga z'abakyala abo tuyita. Seeko, oyinza tugamba ki ku nsonga ya Haji? Ffe twabagamba dda, buli omu asigale mu layini. Kati ogenda balaba nga bapapala, buli omu ayagala kubukamu. Musigale mu layini zammwe. Twebaza Allah atuwadde omukisa guno n'asala amazima. Bino banaye tubadde nga tubaga ebbanga lyonna, kino si kyekisoose. Ne Nabbi Yusufu alayhi salatu wassalam, eri gwe bayita Yosefu, Allah yakimutuusaako, omukazi n'amuwayirizaako omulisa maanyi, naye oluvannyuma lw'ebbanga Katonda n'aleeta amazima. Haji agende, abakyala babadde bamwepikira, awaseeko abana abalala batulekere, insha Allah. Alhamdulillah. Silivia, amaanyi g'okozesezza gonna, Allah ayinza kugamba ki? Oyinza kutugambayo ki nga bawagizi? Kyoba omanya kyonna kyekirinze, kasita omuntu agamba Allah akugize wa Mukama akugize, olwa kisinga ekyo. Essaawa zino nebyenjogera simanyi, ndi musanyufu nnyo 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 nnyo. Wakiri omuntu abeereko ebweru olwaleero newosuza olwo. Haji leero tumutwale wa mutuufu okumuyozayozaako ennaku? Ayagala tuba tumutwala, kubanga nze mpulira Bano omusango Nze mbadde neeyamye Haji nga nze omu mutwala ku Serena. Bano temusirika. Sheikh Shakib, Sheikh Shakib. Kamale okukwata wano gwe tubanja ente yaffe, ajje wano wuuno wano looya tumubanja ente yaffe. Ate amateeka gakola. Looya, tukubanja ente. Side ya Hajati erina twegattako bwegasi, erina twegattako bwegasi, kuba kino kimansa nnaku, kimansa mpalo. Leero kiri wooli ng'oli ku side ya Hajati, enkya balondo bamuggwe gwojja era okubeera wano ku kooti. Bagenda. Owekitiibwa, tukulamusizza, naye tukubanja ente yaffe gye watusuubiza olunaku lw'olwaleero. Wazze nazo? Bannaye abantu, sente muzirabye? Meeya, MC meeya, MC meeya, jangu olabe omuntu wo. Haji Nuruddin omwami kumulaba wayambadde yero yatusuubiza ente era ne ssente zaayo yazze nazo. Mpaka ate kaakati nyongedde okulaga nti enzikiriza y'Obuyisiraamu bannange ebeera era ekireetedde okuba nga ntola shahada akawugezi ka leero amakya ga leero kwekukkiriza. Yes. Emusimeyo asiramuse. Era Ali lyenjagala kulira lyenjagala era bwe kinaaba kisobose nja litwala kuba ekyama ate sunna ogiyina tukoleddwa bulungi. Kooti za Uganda mwebale, High Court mwebale, yes, ku luno gwe musango twagala abantu bonna balabireko. Saba weebazeko Geno MK gwe tubadde twogera naye mu mbeera yonna. Buli muntu yenna gwe tubadde tubeerako naye ku zi live zaffe wali Mudini ewasaala Tusaba, tusaba, nze ali mu ddoboozi ly'emabega. Bannange mwebalire ddala. Weebazeko Geno MK gwe tubadde twogera naye mu mbeera yonna. Nabe tubadde nabo mu musango guno mwebale ba Godfather bannange mwebalire ddala. MK tubadde naye era live okuva ne mu kkooti nga buli kitambula kyonna tuddamu era ne buli kimu kiyina wano. Ono mwanyina wa Haji, mwanyina wa Haji, salamu aleikum. Owulira otya? Wabadde okisuubira? Oh, Godfather. Omusajja tulwanye naye, tulwanye naye, tulwanye naye, teri agenda kubeera ku mazima. Godfather nze ebbanga lyonna tubadde ku kooti omulamuzi n'agamba nti abadde akyasoma emitende egiyitwamu obululu bwa bbeeyi emitima gy'abantu ne gyenyika bayogedde n'agamba nti no muwadde bbeeyi amaziga ne gabayita buli omu n'agamba. Embeera nze kusooka kansabaze kooti omulimu gwekoze kyokka nebaza ate n'owekitiibwa Allah era nze kirina suubiza Allah kyekyokukola shahada. Aja tusemberako wali wali meeya wali era shahada nengitoola njagadde okulaga abantu mu nsi nti osobola okukola ekintu okulumya omuntu naye ekintu kino kyokola eri abakiira era nze okuva nzikiriza nti enzikiriza naye obuyisiraamu bulina solidarity. Lwaki okuba abantu b'e Canada? Lwaki okuba abantu b'e Canada? Kati nange akadde kulalo kirimbaako oba oliawo ndiraga omukwano kyo era olunaku lwaleero ntuuka shahada. Mwebale nnyo ababeddewo bannamawulire bukedde bannange bukedde. Njagala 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 gwe bayita Hawayani. Muganda wange It is too much. Okay, thank you, sir. Can you move? You move. Haji tumulindire wabweru wali. Ensonga zo MK yangamba tugenda kwogera naye. Ensonga eyatandisa Equity for Men olaba nga n'abasajja bafuna obwenkanya ate ekyokubiri lwaki nyina essanyu nti kooti ebadde etunuulira nnyo abasajja ng'omukazi kasita ayimirira mu maaso g'abalamuzi bwati n'akaaba amaziga nga kiwedde omusajja bamusibe. Njagala kubatwalebingi mu kooti leero eri ababadde balaba eri ababadde kubawulira banyonyole tubadde mu kooti. Kooti olwaleero eyogedde ku bintu nga bibiri. Omulamuzi abadde mu mitambo asomye ebyaliwo mande Jeswa bwe yajja mu kooti bye yasaba ate ne state yaweereza ebiraga nti eyinza okugaana. Ono ono aje omufunye ono nebali mukalazi. Fenno tuli mu Uganda tusalawo bakuba abanaku aginoonya e Kampala. Haji yagingulidde yagitumizza Bulaaya. Haji esalira yagitumizza Bulaaya. Ja delivery. Ginoonye e Kampala oba gyeri. Yatuuse nenjambalirawo. Haji Mwizira. Haji. Abanabika banyina. Muve ku banaku nammwe. Essaawa nanterako essaawa. Time. I got time. Kutuka emitima museseme ebibumba mu baafu. Nanterako back. Omukazi w'ebbeeyi abawa bbeeyi. Bakuba naku. Haji Mwizira. Abalese buno bwokka. Sagala kulimba. Naleeteddemu kano akantu sikategeera. Kano kati nako sika bulijjo exactly nga bw'olabira sibirina. Ebiweta we yali wonna ebiweta. Noonya e Kampala. Bakubaavu naawe. Baffe yere. Bugali alabisi bujja buzunga bumpuguma. Bizibu family. Nga tebulabikako. Si yaleeta mpa abaana. Olinga kiddo kya ku nnyanja. Ogyewuubira gye budda kyobulabako. Ffe weetuli twabagamba ne munaga nti akwata mbiri. Jasigala nga tujja. Kati era twetuli. Paka ku mutaase. Paka. Oba bitya oba bitya. Ffe weetuli. Twagala ddembe lya muntu waffe, twagala eddembe ly'abasajja. Tulina abaana abalenzi, tulina abasajja, tulina bannyinaffe abalenzi. Twagala kino kigende mu constitution y'eggwanga Uganda according to constitution. Kuba tekibangawo. Abantu bangi bawayiziddwa n'abi omusajja jjo. In fact njagala bannamawulire mukyalire ku mwami oyo. Akaaba ayagala kwejjanjaba omukazi amudde emyaka 7. Ayagala kwejjanjaba omukazi n'ebyo byabiteekako ennyumba zazitaddeko cabinet. Waliwo omusajja omulala omukazi gwe yasse, omulala yamusibidde mu ttooyi namuzannya ejja ku TV. Nga nti abasajja bali tortured. Kyova olaba abamu bawoza tebalina maanyi ga kisajja naye nga bali tortured mu maka. Negagendera psychological amaanyi g'ekisajja gava wano naye omusajja omusse mentally tosobola kuba na maanyi ga kisajja. Physically, mentally, financially omusse. Aga divorce bagamba tagalina olusekawere ng'omanyiriddwawo. Sekawere mulamba, sekawere abuba amaanyi. Tegaba gavaawo. So mu bintu bye byonna kale kyetuyigamu omanyi buli mbeera tufuna ekyokuyiga. Buli situation tuyiga tufuna ekyokuyiga. Embeera eno ekuyigiriza ki? Olina brother wo, olina omwana ow'obulenzi, mulina bo taata bo. Watya nga Mwizira taata wo nga muganda wo. Tuleme kwetunuulira nga ffe ffekka abakazi oba abantu tituli banjawulo ku bantu abalala. Ssemateeka ewa buli muntu eddembe ate ne kkooti Article 21 ekugamba nti mu kkooti z'eggwanga ffenna tuba kyenkanyi. Kitukakatako okuba nga oba mwana oba mukazi oba musajja tubeera ki kyenkanyi. Ssemateeka mu Article 21. So ate mu Article 20 ekulaga nti buli muntu anabanga n'eddembe ery'obwebange Katonda lyamutonda nalyo. Nolwekyo tuba tulwa n'eddembe ly'abasajja kitukakatako okulaba nga tusaba pulezidenti w'eggwanga, tukubira His Excellency the President, Father of the Nation, tukubira Sipiika wa Parliament omulanga, tukubira abakiise bonna. Abasajja tebalina wadde ekitongole kibatwala wadde ekikuberera, tebalina wadde office, tebalina bubaka. Abakazi balina ababaka women MPs, abasajja tebalina wadde batandikira. Owooza gender, gender y'abaana ate era n'abakazi. Olwekyo kino omukulembeze w'eggwanga kimukakatako okulaba nga abasajja bafuna at least ebitundu ebitono. Human rights zonna zirwanirira bakazi. Era abakazi babbi, typical thieves. Buli musajja waali wagendereza omukazi gwolina tandika omwetegereza abakazi babbi. Ogyeko nnyoka abakazi babbi. Typical thief. Buli mukazi mubbi. Olina n'omukazi awakamba n'okwegatta obwegassi amala kugamba nti jangu mpa kino. Nga buli lutu gy'ogenda olina omuwa ssente. Oba omeeza bwategekawo awo n'obanga omwana agenda amutadde ku budde. Watalese kameeza n'ozimba gatala n'ofuukayo leke. Akaboozi okanyumya wennyonyi enyibadde ng'ebinyinyi. Kati kino kigenda kubeera.